frustration ero kugata bayimbi kubwaira wamu ntegera na kupushinga industry tujituse ko tsobolo jitusa kati ebanga uma yajja ne kunganya bayimbi eina che yakolera kati neno we federation eze era nayo ina che gendo kola wabulanzo omuntu addeyo navuma federation ngatanalaba we koze bulungi abayangu yokujajinga mushitegedde kubanda fe twali mu uma abantu bali dako omwaka ngabala batayi wali bayimbe bebe bayimba ko otegere paka wenanga we nalaba ntinanga abantu bamvumira bwere nengamba uma akati bandi baba lesson federation nange ndimusanyi kunyo kulaba kubanza njagala nyo muyimbi wa wanso yo muyimbi omuto aveyo ku TV nga wano we munchazi zaga ambe banaye federation yapa deyo sente nengena mu studio nekola video nenako nga yebaza federation ngape chatulema mu uma tetwakolere muyimbi nomu video tetwakolere muyimbi nomu audio wamala emyaka emeka ena saka njagala federation ekebere mu nsobiza umezigolole yeberenge eyamba omuyimbi wa wansi obekole bye tutakola kubanga basuubira sente nyingi sente ezo zijje bazikoze sebe zirina okukola abayimbi mugende sente zigenda bawa andi bakoze federation kuyamba muyimbi tosobola kuyamba muyimbi nga tewali sente soze kyenkuutira abayimbi abato abayimbi abeetaaga sente abayimbi aba wansi mugende muwulirize federation byeyagala mukole ebawe sente bwemuli mu federation Mugambye nti. Njagala kumanya oba muli oba toli. Mugambye buno muweereza mpagira kye bakola. Njagala kye bakola. Era njagala okulabawo enkyukakyuka. Mutegeera mubaleke bakole bwe banaanoa tebakoze nabyo mubitegeere mulyoke mujajinge. Naye abayimbi abali eyo balowooza mu ssente mbu waliwo ssente ate singa okwewunyisa. Buli muyimbi okimugendera mutwe wagenda wali mu meeting abamanyi agenda vaawo ne ssente. Ewa ulira akati wavawo nga talina ssente ate takomawo soka owulirize obune ssente nga nezogendo zikolamu ne federation ekitegere agambye baba wadde akasente batuwadde ki akasente buli lunaku wadde lwa miliyoni ntano ati enzo ndabayo buli lunaku kyoka miliyoni ntano sezaagala gwe ndabayo buli lunaku owulira kyekyoba omanya abantu abo aboogera abagamba bawadde ssente babawadde ssente It's not all about money. It's all about pushing our industry and change it. Utegeera. So, semanya abantu abali bagenda kwogerera nyo federation. Neba jiregeso ngekole. Ate kati nganza ategese cricket obu. Netaka nyo federation. Because the federation ya abayimbi kola chi kwegatta. Ati ndabe abayimbi awa federation. Bagenda kunyamba bata cricket obu. Uma mwali tuwegase. Uma Nenga tewali sente. Kati njagala eno federation yegasse. Eina sente. Tulabe bwetayamba King Mike aina cricket obo. Sente zikawa. Ye? Sente zikawa ezo. Kati mulumbe committee banyonyole. Federation webera nungi. Lwaki abaliyo bagano kyogerako. Tebalina na kyo kye baagala kwogera ku federation. Tebagyogerako. Kitegeeza nze nkola nsobi. Kitegeeza nze nkola nsobi ogyogerako. Abaliyo bonna bola mu bifaananyi bati okwogera ku kigambo federation. Bani? Ebifaananyi tobiraba? Ani naani naani? Kuli yenna aliyo mu federation. Yogerayo nga banaategeera. Spice Diana Shibakaluji bani bonna gye bali. Bati ogyogerako? Lwaki batya? Katembe tumanyi. Yogera tafuna sente. Byakwekweka. Ketubuuzamu. Beba byakwekweka awo simanyi naye nze nnyo kyogerako nze ndi entitled okwogerako industry eno. Njogerako buli kimu kigenda mu maaso kuba ndi muyimbi. Ntegese kwekweka obwo saagala kujja mu federation ate bagambe nti ate bategeere federation ejjeya etandikire kufa abalina byesanze mu pipeline. Kwanza ngenzo teka kuketu opo ndali simanyi mbu federation yenaji. So webeze ati ngapo abali pipeline chirunji okutulabe eyambi eti omuntu eyetaga obuyambi. Naye olowooza enaawangaala onga yatandise na bikonde. Ebyani? Kenzo saani. Watandikide mbikonde basebe watenga. Ani naani? Kenzo ne saha. Nemu atenga muina amawulire.
Ezilaira. Mune za techo sachi ulilako. Tokanga mwakatani. Mkena kweri yako sente mwemwe kube mwete no kweta. Chensa baba federation chilichimu. Yeah? Waba yaka sende akafude yu. Baleke kule chamululu. Batu use sende ku ground. Teke. Waba yaka sende akatono umake yafuna. Emilioni nkaka. Waba yaita abantu ensambia. Aba imi. Never one. Utegera. So, namu abantu abayombesa federation na muli bayimbi. Muli ne kumanyende kati wakenze ya kasende kamwe. Okomplaini yemo manyi batu wate ne batakuwa. Ne abala la bayomba, ne bana manya chivayo. Ne bora banzi. Zengaza atake se kuiketi opu. Nani ya zaba federation ya funa kasende. Ewe kocha ya makiki bayi. Hey. I am a cricket. Atayira ngena kola press conference mutegere solo events yane kwenjogera ko kwemuta nalaba zeni wabaletera abantu abateka sente mu industry tumwali bade abayimi abali munne bazako kubanga bavude kutoku yima ni businessman yeah nda mla social media ate chivunu wachinya zeni nabira ba ngera ngane bya abayimi bimwa bade do bimanyi ebe bikuita ko we eh ze munange mbagamba kali ze mbagamba ze kamakogera 15 September, cricket over Muche Erugogo, King Mike Abakubo Muziki. And of course, the Asisaga. Mwagira, it is how many HTV. And to tackle it, Abamisamu Maso, a lunch my nature, I recall, to tackle it, Abamisamu Maso, our website here stand, to Chiman or the side here, Katona here stand. So kadaba kuisaba masere beba kulemesa okola ekintu yagalo okola mu bulamu kachiza naye ayingide mu byafaayo byaba baba tekeseke ekivulu muki mu industry kubanga waliwo bekiremo okola ki olaba production enungi okitegera abantu bayina vibe we wawo lu stand up tebadde engeri gye tukola ki gye tusuubira naye kyemmanyi nti engeri abana gye badde mbino biri n'obwavu biki batuseddemo kati ne ku sente naye ngate byebye bimundoze byani batubigamba nti no bizi be kiki ekituli kyonna nti Tuani baadhi tuambla kuzungumza sana zaidi na tuwale mirena yenga chonda chachiri show tuji kuzi atenga ya dala iram matabiga kwenye show thank you so much for believing in yourself and supporting yourself ushtegera net team ya yona bianti bia bimtu bili gambia kuchuo samu huko o kumanya chipo chini wao inoteke kichibulu atenda no kumanya abantu mumbera jibali mwenye dala mbia mbuntu ya sente ushtegera chendo chikuru nyoka kubanga mata bafani ba ina bangi ba kubuka ndo zakisente kano kwe kabadda kanjiji jobali mujo kya olu nebibulerebe ebirali baddonga orusinga akasente kano mwakoze echi kabadde mu kanjiji echo nenga chali cha dala katukuvuga nga tukuza kusaidi dala bya federation federation chi agenda mass ya komini kwa o nga president wayo ye credit case just mbiuli ya bulizi ne mu group je bakoze namba yange mweri bantaddemu nsobola okula bigenda maso bye baliko Nenchi mani baliku kozi ya kuchusa industry. Fawamu netu boru sitetuwa badayo. Mubie chepi gena masu nechiri inti. Bode ya bayimbi ya kozi ya badayo ate basa zewo. Ate ne kenzo bana balalaba likachiko. Bwebaba nga baliku kozi ya kuchusa music. Cheche tunonye na chetu wagala. Kubanga tuli mapega atenga mwafrika petu single college. Okuyi imbae biya dara. Na yeka bwebaba nga chikuwa tidua mwabantu wabu. Nga wembalaba nebeko la mwaka chiko. Shiba te vice bichika chiba chinyuma nyo era industry yakalo chira basinga chiva mochi change ya uro ochitegera na yenga mana abayimbi abamu bajikuba mu bitu federation ne entire committee eri chira kandoza tebanna chitegera bulu jingaze we gambia nti sisobola kuvumirira bakogera ku kintu che saba deko ku bantu aba ochitegera abatani se kintu naye bwe babange kintu gwe kya bulungi kiyambe gwange kitu ina kudda mabega acho na tikola chi ne tuchiwagira yes bro bachiri na ye meeting ngazi tulanga nga gotoli iyo kabaka wa ruaga muzimuti munange always tutegezebwa naye wana engereje bakoze group ndo zatugenda kuba tubikola chi tubimanya
na yenga oluse tutegeze wate nechilala waluwa bali kachika kwa mani industry na tegena kubera mochi mwecho bwetu batulonza kachiko banga bali balonza kachiko tukirilize mu kachika ako ochitegera tubeko che tukola kubanga abayibi abalondido balaba siba tene bayibi bachi bati amanyaga bogaswaza bati okola chi naize chemanyi mu byonnaje tukola tubikola lobulunji bafunye sente batulaba milioni 5 bwe kiba kirimu akasente bakakoze sekola bintu biddako nkimanya ko milioni 5 kite ziba mala naye zinzo kola bintu ebyati ebya dale byamba industry nenga abayibi bali kwa milioni 5 anti zinzo kubanga za meeting je batuza blood kankubule tuli mu nsika teyo kutegera ekintu bwe kitaba kya dala kiba kigenda kula bisa tena kuzina ekintu ekikula bisa ne family yabantu bagikola ki tebagisasira nyo kiri yawo babikibagamba ekintu kino kyandibanga ekyegunenga nze ndaba kya bulungi ekintu ekirimu abayimbi abaddala abo bonna muganda wange anti abantu bangi baagala ebyokufuga mu kuyimba naye nga te abaagala okufuga ebyokuyimba abamu tebabikola ki tebabimanyi